Kadama atubidde n'omulambo Munyumba. Kadama atubidde n'eddambo Munyumba muno mu ggwanga erya Amerika. Kadama ono mu ggwanga lya mu Amerika mwabadde akolera obwa Kadama bwe eyo no gye yasisinkana omwami gwatamanyiiko mayitire ne bagwa mu mukwano yogayoga ne batambuza laavu yaabwe ne munnange ebivuddemu omusajja kumufaako n'amufiirako mu nnyumba nga tamanyi wa kumuteeka tamanyi baŋŋanda ze talina bw'agenda kubannyonnyola abanoonya babeere nga bamuyambako. Kati nno abakyala mistake eyo temugikola. Toyagalanga omusajja ne mutuuka n'okwefumbiza nga tomanyi musajja gy'ava tomanyi baŋŋanda be toyinaayo nnamba ya wa Luganda gy'omanyi oba nga toyina baŋŋanda ba mwami b'okozeeko mukwano. Ekyo nno tukikola lwa nsonga in case of anything omuntu oyo gw'oli naye amanyiwaawo okuddukira asobola okwogera n'abooluganda bo oba nga bayinawo enkwatagana. So ebintu ebyo mubitunulemu, si bakyala bokka wabulanga n'abaami nammwe kikola batya kibakakatako okukola emikwano ku sayidi z'abo abantu bemwagalira abaana. Yense Shila Adita intuuse n'akatambi kaffe ak'olunaku olwaleero wabula ng'ateera mbasaba mu subscribinge mukwate ku kadde nga buli video na gyentekayo ebatuukako nga mmwe bammemba nabagamba nti nammwe muli ku abamu ku basomesa ba counselors betulina wano kyovula bambagamba mu commentinge tumanye entegeera yammwe atanaba subscribinga atalikinga wabula nange anoonya updates zino mbasaba nnyo mubeere nga mumpaayo ka like mumpeeyo ka heart nga sign of appreciation. Wabula ng'ate muganda waffe omuna Uganda bw'atyo akanyugiddwa ku kisaawe ne bamuzaayo ewaka nga tali mu ngoye teyeetegese ebintu bye byonna byonna byajja nabyo okuba ekyeyo mukama we n'abisigaza. Katugendeko mu katambi nga tetumaze budde bwonna tugendeko mu katambi tuwulirize muganda waffe ono ate era tubeere nga tukomawo. Mikwano musibye mukyaka nsobole musibye bulungi amanya n'eddoboozi yenze n'erima Esther ndi wano ku airport ye Saudi nzira y'ewaka e Uganda maze omwaka gumu n'omwezi gumu kuno kulabula eri mmwe n'abannange ba Kadama ekiryewunyiza nnyo amanya omukazi okunyambula enkoye nyinsikala bwereere at least omula Uganda andaba obwereere bwange naye nga si bano abafirisuuti abawarabu bannange muwarabu mulaba ettuga mulaba edduka munnange nanzijako buli kimu kye najja nakyo nafunayo akasawo kaakano wano kano kemulaba wano keyankuridde n'engoye mundaba nzuuyo ne slippers oba yenze Esther wamwe bulijjo ayemoolera ku TikTok banange etitte omukazi n'abeera ddala serious ne mugamba nedda madamu tekisoboka nze okweyambula naŋŋamba nedda weeyambule neeyambula neenaaba nga ndaba eŋŋamba banange ono omukazi abulayo okunkuba wansi olukalo kiki naye byonna neŋŋamba banange kambikwase Katonda nnwanye olutalo eŋŋamba wano wentuuse bambi Mukama Katonda salawo neenaaba nemala bulungi omukazi naŋŋamba fuluma n'okwetegako ebizigo nedda nagamba fuluma nenfuluma buli kimu kinsanse mu motoka nemubuusa esawo yange eri luddawa omukasi naŋŋamba tewali buzibu genda naye akasawo akatono kembalase kaakano wano ndi ku airport e Saudi right now ngenda kuyitira kata nze kata ngende e Uganda nina air ticket ezo bili passport yange yino olaba naye bamikwano kuno kulabula eri wena Kadama gy'oli bano abantu tusiniikana bammanyo naye ng'omuwarabu si mwangu siryerabira omuwarabu myaka gyonna paka bulwendifa mu nsi eno siryerabira muwarabu bamikwano omukazi yayagadde okuntunda nze neŋŋaana nemugamba nze njagala kukolera gwe oba si ye gwe nzizaayo e Uganda omukazi munnange kirabika kyamulumye
kwe kunfunira ticket ejjo ne leero ne banteeta ku airport nannange naye Kadama munnange be careful gwe ne Katonda wo muli abo babiri tewali mulala asobola okuyamba ng'oli mu kiyumba gwe ne Katonda wo weeyambe nka gwe bannange omuwarabu siriyerabira omuwarabu mukwano eka omukazi buli kyasinika amannyo naye ekirungi kyange ensi omutima gwange kwagaana okuseka ne bana abantu omutima gwange kwagaana olaba nti no ndi musanyufu naye ng'ensi bano abantu omutima gwange niwembalabako weebati sisobola kale okuseka nabo bannange buli kimu engoye zange ensawo yange byonna naye ne ŋŋamba obulamu kyekikulu obulamu kyekikulu naye nga mpulira obulumi naye nsaba Mukama Katonda ankwateko bambi ntuke waka bulungi n'alaba ekiddako naye ng'omuwarabu si mwangu n'akamu olaba nga asinika amanyo n'olowooza nti mulungi asinika amanyo ku ngulu naye munda bannange omuwarabu naye ekyasise kale okunyambula engoye nensikala bwereere nandaba buli kimu ku mubiri gwange neŋŋamba bannange kiki buzibu ki naye ŋŋamba okay tis okay nenaaba bannange byebyo nno ebituuse ku muganda waffe bwe bamukutte ne bamukanyuga ku kisaawe nga bamulesezza ebintu bye byonna bamukwasiza bukwasa katabo ke aka passport n'akasawo akatono ak'oku mugongo era mu njogera yagambye yatidde n'okutya bulijjo tamanyi muwarabu mutuufu yaani naye nga ffe tuvaayoko ne tubateebera ne tubagambako ebimu ebikwatagana ku bantu betukola nabo abantu betukolera ne mulowooza bamulowooza byaluzannyo abalala ne mulowooza nti kwogera nnyo bwogezi abantu bano tetubaagala tulabayo n'abantu abamu abavayo ne bagamba lwaki temusiimako bantu bano abantu bano babawa emirimu babateekamu air tiketi babawa visa babasuza babawa emmere babagulira engoye simanyakina babawa paadi simanyakina babawa ki ebyo byonna tubitegeera twandibadde tubisiima naye munnange twabiteesaako ne tubagamba nti balina okubituwa era gwe musaala ogw'omutono ogutuweebwa singa baali tebabituwa n'akasaala kandibadde ka waggulu gw'obadde okimanyi nti olw'okuba ofuna emitwalo 9 ebintu ebirala byonna bitemebwa ku musaala gw'omutuufu ensonga lwaki ofuna emitwalo 9 lwa nsonga nti biri ebisente endala mukama woze yandikuwadde gwe ofune akakadde kamu kitundu ezo esente ezisigadde zezikola ebyo byonna nti omusasula gwe kennyini wamusasula nti olina okubeerawo n'omusasula emmere n'omusasula ekyokulya n'ebintu ebirala ye mu kugamba nti tajja kuwa akakadde kamu kitundu yeeyama kukolera biri ebirala so saagala mubeereyo mugambe nti bakuliisa bampa kino bamuwa kiri bakuwa kino ebintu ebyo wabisasulira era mwabiteesaako kwe kukuwa omusaala omutono ekyo tekitegeeza nti nno ate ayina okujooka olw'okuba nti omukolera oba omusulira oba okola biki nedda ayina okuwa ekitiibwa oli mukozi omukozi ayina okuweebwa ekitiibwa gwe nga wookimuwa naawe okisaana nti naawe ewammwe gy'ova oyina abantu abakuwa ekitiibwa so wootuuka eno nga mukamaawo ayina okuwa ekitiibwa nga gwe mukozi we wabula gwe naawe oyina omuwa ekitiibwa ekisukkulumako lwa nsonga muki mukamaawo ffenna tukitegedde bulungi wabula ng'ate era sisobola kuvaawo nga sibawadde katambi kano ak'omwami ali mu muzira omungi ennyo omuzira nga gumulemesezza n'embeera wavuddeyo n'asindika obubaka eri abantu ababeera mu bulamu bwaffe nga betuyita ab'eŋŋanda basenga bamaama bakojja bajjajja wherever abo bonna abantu abali mu bulamu bwo abasindikidde obubaka bwenjagala naawe owulirizeeko nga tetonnamala ku katambi kano katugendeko mu bubaka ate era tukomewo. Muganda wange yagenda ku kyeyo kunoga ssente
anti bali eyo ku kyeyo bali mu kunoga ssente. Mukwano gwange abantu bano bwe mulaba ku kyeyo bayita mu bulamu obutagambika obutali bwa bulijjo, omuli stress, omuli ennaku, omuli amaziga, omuli ebibonyobonyo n'ebintu ebiri mu kkowe eryo. Wano wendi olwaleero omuzira gugenda kutonya okuva ku makya mpaka obudde okuziba. Obudde bunyaguganye mubasaasira nga tebagenda kunoga ssente, ate bameneka ssente kaabwe temukalya kubanga kaliko amaziga, kaliko ennaku, kaliko okubonaabona, kaliko ebintu ebitali bya bulijjo. Bambi ssente buli omu waali walabira omwezi, naye ssente ebonyaabonya naye tujja zikola. Kama mbaaya wama mujje mbawagira, jangu e Bulaaya, jangu wano mu Europe ojja kubeerawo, tebakulimbanga mbu tojja kusobola, ojja kusobola, jangu tuyiiye. Akatambi ka leero bwe katyo we kagenze. Kansuubire nti nno oyina ky'oyizeemu mu butambi obwo bwonna bwentaddewo, oyina ky'oyizeemu, oyina ky'ofunyeemu. Bw'oba oyina ky'oyizeemu leka tukimanye, bw'oba oyina ky'ofunyeemu nakyo leka tukimanye nga bweyambisa comment box, kubanga eva ebeera open nga tusuubira nti mmwe mujja vaayo mubeeko kiki mwagala okutugamba oba mubeeko obubaka bwe musindika gye tuli. Nabagamba nti bw'oba okomentinze, komenti zammwe tuziyitamu ne tuzisomamu naffe ne tuyigamu ngaffe abantu, kubanga we are humans, we are not perfect. So tuddamu ezo messages ne tumanya nti gundi ne gundi yatugambye bwati ne bwati, gundi ne gundi yatugambye according ku butambi bwe twakoze kino bwe kitewe kiti kyekisaana okukolerwa. Kyofulaba tubagamba nti nno mu commentinge, mu comments zammwe naffe tuyigamu nnyo. Wabula ng'ate inze Sheila Adita aba following aba subscribinga mwakola ekintu kirungi nnyo, nammwe abatannaba tukyabalize mubeere nga musubscribinga kubanga obutambi bwe tukola wano eno mu bwetaaga. Mbagala nnyo, see you in my next video.